Mulinya lya party rine lya mwana ne lya mwe mutukirivo amina mwasuze mutana boluganda bagalwa omukamo oyo abukeseza atuwadde obulamu atutusiza kuna kuno olwa mande mwiki ya fe 12 mu buddo obwo mwaka olwaliro bannange nakuzo omwezi ziri abiri munya mwezi gwa sebaseka omwaka 12 mwabiri mwena bannange lero nakulukulu nnyo mwekerezia tukuza okuzaliwa kwa Yohana Batista. Yohana Batista ono amanyikiddwa nnyo kubanga munnanga abumba akazaawuli kikira wala era okujja kwe mu nsi kyali kikulu nnyo naddala omulimu ogwali gumukwasiddwa ogw'okuteekateeka ekkubo ly'omukama. Kale nno sijja kubaluyisaayo tugendere buterevu ku kigambo ekituweereddwa nga twongera okwebuulirira era n'okwebaza omukama oyo alina enteekateeka enkulu mu bulamu bwaffe. Essomo erisooka livudde mu kitabo kya Isaayo omulanzi omutwe ogwanamu omwenda olunyi olusooka okutuuka ku lw'omukaaga. Muntegere okutummwa ebizinga era muwulirize mmwe abantu abali ewala. Omukama yampita mu lubuto nga sinnazaalibwa. Akamwa kange yakakola ng'ekitala ekisongovu. Yankweka mu kisiikirize ky'omukono gwe. Yanfuula akasaala akazigule. Yankweka mu kiraato kye. N'angamba nti gwe muweereza wange Isirayiri gwe neeyagalirangamu. Awo ne ngamba nti natagalira bwereere n'amaanyi gange nagoononera bwereere. Sa ate tewali kubuusabuusa. Omugabo gwange guli mu Mukama. N'empeera yange ng'eri Katonda wange. Kati nno Omukama ayogera eyanfuula omuweereza we okuviira ddala mu lubuto nzize Yakobo gy'ali ne Isirayiri akuŋŋaanire w'ali. Kubanga ngulumiziddwa mu maaso g'Omukama era Katonda wange afuuse maanyi gange. Agamba nti kyangu nnyo gwe okubeera omuweereza wange okusitula ebika bya Yakobo n'okuzza bakaawonawo ba Isirayiri. Nja kukussaawo obeere ng'ekitangaala ky'amawanga. Ndokole ensi okugituukira ddala ku nsonda. Ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale. Twebulira ku Zabbuli 138 okuva ku lunyo olusooka okutuuka ku lw'okusatu, olw'13 okutuuka ku lw'15. Ekiddibwamu kigamba, nkutenda kuba nakolebwa mu ngeri eyeewuunyisa. Nkutenda kuba nakolebwa mu ngeri eyeewuunyisa. Essomo ery'okubiri. Yohana yayigiriza Yesu nga tannajja. Yohana yayigiriza Yesu nga tannajja. Bye tusoma mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume, mutwe gwa 13, olunyo lw'22 okutuuka ku lw'26. Mu nnaku ezo, Pawulo yagamba nti Sawulo bwe yaggyibwako n'aba wa Dawudi kabaka gwe yayogerako n'agamba nti nzudde Dawudi omwana wa Yese gwe nsiima alituukiriza byonna bye njagala. Mu zzadde ly'oyo Katonda mwe yaggyira Isirayiri omulokozi Yesu Kristu nga bwe yali asuubizza. Oyo nga tannajja, Yohana n'ayigiriza eggwanga lyonna erya Isirayiri batisimu ey'okubonerera. Yohana bwe yali ng'anaatera okumaliriza omulimu gwe n'agamba nti sinze wuuyo gwe mulowooza. Waliwo omulala nvaako ennyuma gwe sisandira na kunaanula ngatto za bigere bye. Basajja baganda bange, mmwe abaana b'olulyo lwa Ibulayimu n'abalala mu mmwe abatya Katonda, ekigambo kino eky'obulamu mmwe be baakigamba. Ebyo Mukama yabyogera Katonda yeebale. Evanjiri evudde mu Luka omutwe ogusooka olunyo lw'57 okutuuka ku lw'6 ate n'olunyiriro lw'8. Ennaku ze Elizabeti ez'okuzaala ne zituuka n'azaala omwana wa bulenzi. Baliraanwa be n'ab'ekika kye ne bawulira ng'Omukama yolesezza ekisa kye ku ye ne bajja okumuyozaayoza.
olunaku lw'omunana bwe lwatuuka ne bakuŋŋaana okutayirira omwana. Baali baagala okumutuuma erinnya lya kitaawe Zaakaliya. Nnyina n'ayanukula n'agamba nti nedda ajja kuyitibwa Yowanna. Ne bamugamba nti mu kika kyo nga temuli ayitibwa linnya eryo. Awo mu bubonero ne babuuza kitaawe lyagala bamuyite. Ye n'asaba ekipande n'awandika nti erinnya lye ye Yowanna. Bonna ne beewuunya. Amangu ago akamwa ke ne kazibuka n'olulimi lwe ne lusumulukuka n'ayogera ng'agulumiza Katonda. Baliraanwa baabwe ne bawuniikirira ebigambo ebyo byonna ne bibuna mu nsozi zonna ez'omu Buyudaaya. Bonna abaabiwulira ne babirowoozalowooza mu mitima gyabwe nga bagamba nti abange omwana oyo aliba atya kuba omukono gwa Katonda gumuliko. Omwana n'agenda ng'asumuka nga yeeyongera amaanyi mu mwoyo n'abeeranga mu malungu okutuusa olunaku lwe yeeyolekeramu Isirayiri. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo ne bikomye, ayi Kristo ogulumizibwe. Bannange ekyamazima kiri nti Yohana Batista musajja ddala, musajja ngwanguli, omusajja ono ebimwogerwako by'amaanyi era nga Katonda bwe yali yamufula ow'amaanyi. Ekyamazima kiri nti ebimu ku biraga obukulu bwe, ono akuzibwa emirundi ebiri, tukuza amazaalibwa ge ali n'okuza n'okufa kwe. Kakati nnekyo kitegeeza nti wamma ddala kye nabagambyeko kyekyo, basajja ssubi erimu lisiba linnaalyo. Musajja w'amaanyi ebimwogerwako bye byongera okukakasa amaanyi ge. Katonda yamugulumiza kubanga yali amutonze mu ngeri enjawulo asobole okumuwa omulimu. Njogera bino nga nkimanyi nti ow'oluganda ompulirizza, nakukakasizza dda nti Yohana Batisita ono yatereeza ekkubo ly'Omukama. Omukama ani? Mukama waffe Yesu Kristo. Essomo lyaffe erisoose likyolese lunye nti Omukama yalina omuweereza we gwe yali amanyi eyali agenda okujja abeere ekitangaala eri abantu bonna. Bannanga watali kulonzalonza osobola okukakasa nti ekitangaala ekyo si mulala ye Yesu, ekitangaala kyennyini ekyannamaddala ekimulisiza buli omu era ne Yowanna mu mutwe gwe ogusooka olunnya olw'omunana okutuuka ku lw'omwenda akyogerako. Kati ekitangaala ekyo nga ye Mukama waffe Yesu Kristo yali agenda kujja mu nsi, naye ng'olw'okuba nti nno ensonga yali nzito nga byenda kuba nayagala kiragamba ntemere nkata, Katonda yakiraba nga walina okubaawo oyo ateekateeka abantu. Oyo ateekateeka abantu si mulala ye Yohana Batista. Omukama kyeyava amutonda mu ngeri ey'amaanyi n'ebyabaddewo oba ebyaliwo mu kuzaalibwa kwe mubiwulidde bulungi mu vanjiri. Kaakati ng'Omukama yali amutaddewo ng'amutonze mu ngeri eyeewuunyisa. Jjukira ekigambo ky'olwaleero tukyebuliddeko ne Zabbuli ey'13:8 nga agambye nkutenda kuba nakolebwa mu ngeri eyeewuunyisa. Abantu abasinga tugenda ne twerabya nti Katonda yatutonda nga tuli basukkulumu mu ngeri zaffe. Naye nabagambye dda nti abasajja ssubi erimu lisiba linnaalyo. Kati ate ono yasukkulumizibwa nnyo olw'omulimu ogw'enjawulo gwe yali aweereddwa okukola. Ky'ova olaba nti Katonda amanyi bulungi nnyo nti ono yali yalina okusooka okuzaalibwa. Oba okitegeera? Ye, ky'ova olaba nti Yesu agenda n'azaalibwa ng'ono wayise emyezi 6 ng'amaze okuzaalibwa kubanga yali alina okuba ng'asingako ku oli. Omulimu gwe gwali kuteekateeka kkubo lya Mukama. Abuulire ensi kati olw'okuba yagukola bulungi abantu abasinga baalowooza nti oyo ky'ekitangaala. Naye bannange twebaza Katonda oyo agaba ebitone, ono yamuwa ekitone eky'obwetowaze. Yagamba abantu nti sinze oli, oli anvaako ennyuma, sisaanye nakutama kusumula bugwa bwa ngatto ze. Yohana Batista yamanya Mukama we. Yohana Batista yamanya ekitundu ky'alina okuzannya n'akizannya bulungi. Kati ng'owa Zabbuli agamba nti nkutenda kuba nakolebwa mu ngeri eyeewuunyisa, eya Yohana Batista tugiwulidde. Kaakati okudda ku ffe. Bannange ffenna abatondebwa Katonda be yatonda alina engeri ey'enjawulo mwe yatutondera. Buli omu n'amuwa ky'alina okukola nga ne tuba tukola ebifaanagana tujja kubikola n'obukugu ate n'ekinogezi oba n'ekirungo ekisinga ku ky'abalala kubanga buli omu Katonda yamutonda nga wanjawulo nga musukkulu mu mukowe lye. Kaakati ow'oluganda njagala twebuulire nnyo ffe tutegeera
echo chetulina okukola. Era tukikoze tutya? Gadibenga lyenge mbwe bunzo omuzigo. Tuweereza tutya Katonda? Tuweereza tutya? Ono yaweereza bulungi nga tajeyo moyongo lyagotere mbwa bwakola. Yaweereza bulungi. Naffe twesabire tuweereze bulungi. Omukulu ono era tuwongera okulabanga alinga afundikira ekiragano ekikadde ate n'atuggulirawo ekiragano ekipya nga tumutwala nti omulanzi asemba. N'aweereza bulungi omukama. Era Yesu bw'ajja mu nsi abantu ne bategeera bulungi nnyo ebigambo by'omukulu ono Yohana Batista ne balyoka bamanya nti wamma ddala y'ono nga bwe yamusongako nti akaliga ka Katonda. Twesiimye nnyo ffe abategedde kino. Naye tetujja kwesima bwesimi wabula naffe tukubirizibwa olwaleero okukola obulungi omulimu gw'omukama. Pawulo amwogeddeko bulungi mu bikolwa by'abatume nti nzudde Dawudi omwana wange omukama nno y'agamba. Dawudi omwana wa Yese gwe nsiima alituukiriza byonna bye njagala muzadde ly'oyo Katonda mweyajjira Isirayiri omulokozi Yesu Kristo nga bwe yali asuubizza. Oyo nga tannajja Yohana n'ayigiriza eggwanga lyonna erya Isirayiri batisimu ey'okubonerera. Yohana bwe yali ng'anaatera okumaliriza omulimu gwe n'agamba nti sinze wuuyo gwe mulowooza waliwo omulala nvaako ennyuma gwe sisaanya na kunanula ngatto za bigere bye. Abooluganda baagalwa ebigambo bino nga tubiwulira twesabire olwaleero naffe Katonda atuwa amaanyi tukole bulungi omulimu gwe, ekirala tugukole mu bwetoowaze, ekirala tugukole mu kukkiriza. Yohana Batista yakkiriza nti Yesu ddala ke kaliga ka Katonda. Yesu ye Katonda, Yesu mwana wa Katonda. N'alyoka abeera nga mu ye akitegedde bulungi awo n'alyoka amuyigiriza bulungi eri abalala. Oboolyawo ffe tetunayigiriza bulungi Kristo, oboolyawo nga tubuusabuusa, oboolyawo nga tulaba ng'enfumo. Tutegeere olwaleero nti Yohana Batista kye yasongako nti wuuyo akaliga ka Katonda. Naffe kye tukaatiza mu bulamu bwaffe ng'Abakristu. Ng'oluvannyuma lwa byonna tugenda kukola omulimu ogwo ogunaatuyamba okutuuka eri patri. Ebigambo bye tulidde mu ssomo erisooka nga bagamba nti nkutaddewo beera ekitangaala, nkulonze. Akamwa kange yakakola ng'ekitala ekisongovu. Yankweka mu kisikize ky'omukono gwe. Yanfuula akasaala akazigule. Yankweka mu kirato kye. Nangamba nti gwe mweereza wange Isirayiri gwe neeyagalirangamu. Kakati omukama nga obudde bwe butuusazze, ffe ababatizibwa mu ye, naffe tulina okufuuka akasaala akazigule, tulina okufuuka ekikozesebwa kya Mukama, tulina okubunyisa amawulire agasanyusa nga twewala ekizikiza. Era okuba kubonerera tubonerere nga Yohana Batista bwe yabuulira bali ne babonerera, naffe tubonerere. Tusobole okulangirira kuba tuba tetunnabonerera, tujja kuba tukola bikolemu ng'ati kulava emugga. Tuleme kubeera bantu bali awo banafu baluyongoyongo mu by'okukkiriza. Tubeere abantu ab'amaanyi. Tuleme kubeera ba kyakubbali nkufu enyegenya. Tulina okubeera abantu ab'amaanyi kubanga tulina omukama oyo atufuula akasala akazigule buli lunaku lwe tuwuliriza ekigambo kye, buli lunaku lwe tumufuna mu masakalamentu, buli lunaku lwe twesowolayo ne tugamba katukole omulimu gw'omukama. Kati nno olwaleero ow'oluganda mpuliriza. Yohana Batista tumuyigireko tuweereze bulungi ng'ate tumanye ekifo kyaffe mu bulamu bwaffe mu Bukristu bwaffe, ekifo kyaffe era naffe we tukoma nga tumanyiiwo. Kale nno olwaleero omwana ono gwe boogeddeko nti anaaba atya, Yohana Batista yakola bulungi omulimu gwe, yakola bulungi omulimu gwe. Ensi yonna n'emwewuunya kubanga Zabuli agambye nkutenda kubanga nakolebwa mu ngeri yeewuunyisa. Eby'omukama byakola nga bwe yatonda ya Yohana Batista mu ngeri yeewuunyisa, nange nammwe bwatu bwe yatutonda mu ngeri yeewuunyisa, oboolyawo gye tutannazuula. Naye ng'okwewa Kristu oyo akaliga ka Katonda, okuwuliriza obubaka bwe, okukkiriza ekyo kye yatufuula naddala ffe ababatizibwa mu ye, kijja kutwongera amaanyi tumuweereze bulungi nga tuzimba obwakabaka bwe. Nkutendereza ayi Mukama kuba nakolebwa mu ngeri yeewuunyisa. Nze Reverend Father Godfrey Katose Mwogero okuva eka mu kya parish by Yohana Batista mwe namba tumiddeko nnyo. Mukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omwenzi abulikantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusigenda mu emirembe gyonna
mwera ba mbagaza wiki nunji.